tubanirize mwena abalikukakosfa56 muli muty abacyali bange mwe bale kubanga musabuscribinga n'oku layikinga shealinga n'okkommentinga kiba kyakabi tugenda kubale roto kuba lero tutandikanebuvidiyo obusinze okulabibwa ennyo naddala abantu abali ku social mediya akavidiyo kengenda kutandika nako ka President paul kagame President we rwanda nkizudde nga buvidiyo bwe bukyasinze okulabibwa naye nyagala nammwe mukalabeko yagamba engeri gye yakulirako kene uganda nakulirako ne rwanda kwegamba abantu Oba president wa uganda oba president we rwanda naye abamba mugamba mbuye purezidenti wa ne uganda so kokalabeko kakunyumire to. about Uganda and and, and in in Rwanda sometimes people confuse mm. <coughs> and in fact uh, because i I have also uh, lived and grown up in, uh, both countries uh, it's not clear which one I belong to. okwongera okulagako keka bad blacke so kooketegereze omanye bad black yaani nalwaki yeeyita masolo queen nako kekamu ku buvidiyo obukyasinze okulabibwa ku social mdia katutandikire dalao eddalaawo ku bad black bad black yalabiseeko emmengo wow. <laughs> bad black ayalabiseeko emengo era nga yabadde agenza okugula certificate yobwakabaka bwa buganda oli munnauganda naye oyinza okubanga amazima gakatonda mu nyumbayo temuli mu setificeti kati badblak yogwenvu okulagako yalabiseko emmengo era katikkiro wa buganda cyaospita mayega naamuwa setificati shanita namuyimbwa omwana wa yaguza setifikati ng' anyumye mugomesi nakola ebirum byabayay nebirum yabayayi awo ngafunye setifikti naye tujjakwebaza namuyimbwa yeyakoz nbalala kyababki bagende baggule cetificte katikiro yabadde ali mu kutikkula luwalo olw'abadde lutwaliddwayo abaami basa abasajja naye awo ne shantanamuyimbwa weyagulidde certificate ekittu ekirungi ekiraga omwoyo ogw'obwakabaka era yalayidde n'agamba agenda kukola emirimu gy'obwakabaka bwa buganda n'omutima gumu nga shanita namuyimbwa tumuvuddeko njagala okubategeeza nti ekibiina ekigatta abayimbi wano mu uganda ekyawuma kyavuddeyo ne kitereeza mu bukulembeze bwakyo oluvannyuma lw'okuba nti omukyala gwe bayita sofigombya kye yapaasoni waakyo yaba wa notisi mu mwezi ogwaomukaaga nga bw'agenda okwegatta ku by'obufuzi ng'akakiiko konna bwe mumanya nti omuntu ali ku kakiiko kammwe agenda kubaako kyakola ekirala muba mulina okunoonya adda mu bigere jjukira nti wayikibbenda yabadde vayisi nga soofigombya ye cyea pasoni kati akakiiko kaali kalina okukola obutawere okusobola okulaba nga kalonda omuntu ayinza okuddira omukyalo oyo mu bigere oba okukyusakyusaamu mu kakiiko nga twebuuza baali balina kulonda mu kakiiko mu nnyini mu bammembe bali kakiiko oba kulonda ku bayimbie abalala munange okukakkana nga balonze sindi sindi mu kujja teyazzenga kye ya pasoni aa yazze nga visi waiki bend yasesetusi busesetusi naabanga ti yekyeyamaani wa uma nga sindi ye vice we era bano bamaze eddanookuba bilairo ne babanga bakkiriza obuvunanyizibwa buno abayimbi mu uganda tebakkiririza mu uma era abamubajuyisaamu amaso waikibenda wabera nga ye president nga sindi ye vice muma. hey katulabe bawanaabaawo ekyenjawulo kubanga sindi abadde mu indasitury myaka 15 mirambag kiba kitegeeza mm, asobola okubaako kyawabula wikibenda wa wali kitu nekiba nga kitambula mu nonji ennungi kalo kasita eyakuba balance balance kalokasita avuddeyo leero neyegaana ebimwogerwako nti yasayningiddwa management eyali yasayininga ninalos managementi eno bagiyita sure entertainment waliwo sitory eyatandise okutambula ku social media ng'eraga nti kasita Kalo kalukasita ono akoze bulungi yakuba balanci alina kukola bonesindi n'eendala nnyingi nyo enyimba zaakoze naye agamba talina kyamanyi ku mawulire gali mu kutambula ku social media tiyasayiningiddwa sure entertainment eyasayininga ninalos sua entertainmenti yeyafulumya ennyimba okwali ekyoyooyo olwa ninalos era yebadde mupushinga kati waba nga basayininze kalukasita nga kituufu ninalowsi bagenda mumugoba oba nedda naye mbadde njogerako ne kalukasita antegereza nti tabimanyi kansooke nkuwa kalukasita oluvanyuma omewalanenoojjan ndabayitamu kati ekiriwo bakusayininza abasuwa entertainmenti oba nedda omanyi sua eyo yeyali yasayiningaminalosnw nange najekanzengam togamba tekimanyiko tebannakutuukirira nako ok kasitebomaze omuwulira njagala kukomekerezaako n'omuyimbi gwe bayita daman platnam muyimbi mulungi we tanzaniya sera kukikola naye njagadde nkikole nga kyensimbyayo okwogera ku muyimbi ataliwo awaano uganda omuyimbi ono mukodomi waffe kubanga yazaala muzali abaana zaliwo ejjinja mubumanyi bulungi omwana watt ono yagenze n'yimba ku kampayini za purezidenti we tanzaniya mukaseera kanonawankubadde ali mukunoonya kalulu adde mukisanje ekirala puresidenti john pombe magufuli yagenze n'ayimba ku kampayini ze oluvanyuma purezidenti n'amusiima n'amuwa enkofiira eyebyefayo yajejena ku mutwe naajiwa dman platnam ene uganda campaini tezigenda kuba bwe zityo kubanga bintu bigenda kubera bya scientifici eri bali mukukuba ziraale ziwuuma e tanzaniya naye purezidenti bw'atyo asima omuvubuka era ebifaananyi ebyo byoraba byebyabaddewo nga dman platnam aweebwa enkofiira eyavudde ku mutwe gwa president leka mbasibulire wano tujja kudiŋana olundi mwebalemwenna abagenda maaso nokubanga mulaba vidiyo wamu nebyo byetutekayo kukakos fax 256